Chasoko kwebaza nti mukama wa amanyi Yesu wa amanyi kwani msaja mulokole nzikiriza mu Yesu nti wa amanyi chenkoze olwedde agenze okujjanga bamba Yesu katona maze do mukubane Yesu Kristo mwana katona omulamu ngamazo mumenya menya kati nze maliriza umaliza just olwedde omulimu gwade guwedde na nze maliriza mulimu gwa Katonda yabadde amaze mumenya menya kwayaze nga atudeda asose kulemerayo era nze namugayi raundi bbiri tozisukkawo lwaga nti aganye oyimirira mu maanyi gange mbadde njagala afiiringe ku payini agende yebakagambe abasajja gye bali abalina amaanyi ate gana amaanyi mbakakasa nti njagala nga kozese ku sadiri nga sirekaayo wadde 1 kilo ngenda kuba sadiri otuuka mu raundi ey'omukaaga alina okuba nga akkiriza nti purofessono siba bikonde kiprofessono temuba nguzi temuba malala ngenda mukuba ebyaddala ngenda mulumya tuka raundi ey'omukaaga njakakasa nti musajja.